Government yegwanga eria US, government yegwanga eria America etadde envumbo ku byobugaga byakulira ekitongole kikesi mu gye ya Uganda. Government yegwanga eria US etadde financial sanctions kwakulira ekitongole kya CMI Major General Abel Kandiho. Wabula nerabula nabo abakolagana naye mu ngeri ezenjawulo. Ye government ya US. Okusinzira ku US, bagamba nti Major General Abel Kandiho ne bane batyobola eddembe ly'obuntu. Okusinzira ku US, bagamba nti Major General Abel Kandiho ne bane batulugunya abantu n'abamu ne bafa mu biseera by'okunoonya akalulu n'ebiseera bya campaign ebyakalulu akakagwa 2021, mujjukira embeera eyaliwo mu biseera by'akalulu 2021 akakagwa. Abantu bangi bafa, abamu babuzibwawo, abamu n'essaawa zino tebamanyi abantu baabwe oba baliwa. Era isonga lwaki government ya US FDA neteekawo nemuteekako financial sanctions. Wabula oluvannyuma lwa US oba egwanga erya US okuteeka Major General Abel Kandiho financial sanctions, government ya Uganda tebabadde basanyufu. Era Flavia Byekwaso, omwogezi weje erya UPDF, Brigadier Flavia Byekwaso, avudde n'agamba nti ekikolwa America kyekoze tebabadde benkanya. Flavia Byekwaso agamba nti Major General Abel Kandiho bandimuwadde chas neyewozaako nga tebanamusalira bibonerezo ebyo byebamutaddeko okumuteekako financial sanctions. Era bagamba nti si basanyufu n'ekyo ekikolwa America kyekoze. Wabula oluvannyuma lwa America okuvaayo neteeka financial sanctions ku Major General Abel Kandiho nga bamulanga okulaba nti alinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo, bantu bangi abafudde olw'ebikolwa byakola n'abantu be bakola nabo. Bobby Wine, omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, avudde n'agamba nti America, government ya America okuteeka financial sanctions ku mukulu ono batuufu. Bobby Wine agamba nti ono mukulu ne government ya President Yoweri Kaguta Museveni bakoze kinene nnyo okulinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo, okutulugunya abantu ba bulijjo, okusiba abantu ba bulijjo abatalina misango abali innocent. Era Bobby Wine agamba nti bakoze kituufu ddala. Wabula ate abantu abasinga beewuunya omwogezi w'eggye erya UPDF Brigade ya Flavia Byekwaso okuvaayo n'agamba nti ono bandimuwadde chas. Bannayuganda beewuunya kuba bagamba nti gavumenti y'eggwanga erya Uganda bebakyasinze okukola ebikolwa ng'omuntu yenna yenna tebamuwadde chas ey'okwewozaako. Mujjukira bulungi emabega kwawo nga bakwata aba suspect bwe babadde batebereza okwenyigira mu bikolwa eby'ekitujju, abamu badde babakuba amasasi nga tebanabawana chas ey'okwewozaako. Wabula esu embeera eriwo yeyo egwanga erya US litabuse, ligamba nti Major General Abel Kandiho okoze kinene nnyo mu kulaba nti olinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo, muntu okyalinga abantu abatalina musango abamu ne bafa, abantu abamu babuzibwawo mu ggwanga erya Uganda, drone zafuka drone. So embeera eriwo esawa zino yeyo egwanga erya US litadde financial sanctions ku mukulu ono akulira ekitongole ekya CMI Major General Abel Kandiho. The buzz yuji na forget chali okulaba nti kutuusa ko updates zonna. Naye bannayuganda basinga basanyufu ddala bagamba nti US kyekoze kituufu ddala ate kirungi ddala, kubanga omukulu ono kituufu ddala akoze kinene okulaba nti atulugunya bannayuganda abatalina na misango, era abamu bafudde n'abamu famire zaabwe tezimanyi gye bali. Esawa zino wenjogerera abantu abamu abakwatibwa mu kalua kakagwa, abakwatibwa mu campaigns eza kalua kakagwa 2021, esawa zino famili zaabwe bakyebuza abantu baabwe baliwa tebabalabako. So ebyo byonna bwe biba bigenda mu maaso, era yesonga lwaki gavumenti y'eggwanga erya US bavudde ne bagamba nti no, omukulu ono tulina okulaba nti tumuteekako financial sanctions, era n'abalala bakyaliyo nabo balina okwegendereza. So the buzz huge frequent chali okulaba nti kutuusa ko updates chaino kola subscribinga onyigene kwa deka notification osobola okulaba nti ofuna updates zonna wano kumukutu the buzz huge.